Naye nina akantu kenjagala mbasomese, nkaddamu nakabagamba nako. Aba Asia bonna, abasajja abakola businesses, bateekawo embeera eyampa nkuwe, mpa nkuwe. Nkikima enabugabo wansi nenkyambusa waggulu ku lumu. Ku Nabugabo mba nakiguzeeyo 10,000, waggulu nenkitunda 1500. Ensi yonna ebadde mu bya busuubuzi. Ebintu by'obusuubuzi biyinza okufaanana ng'ebyekibbi, naye buli gwogwako bw'abanga ddala ky'omuwa kyekyetaago oba tomubbye, you have the right to name your price. Nagendako emakka eyo nensanga omusajja ng'ayomba n'abasajja aba Asia. Baali ndooza baali bagiyita Safa Mall, nga bamuguzizza shariya. Ndooza yali agitwalira mukyala we, nga ndooza bagimuguzizza katugambe dola nga 100, naye nga waliwo ewala we yagenda ne bagimukomera dola nga 50. N'ajja n'agamba, "Abasajja muli babbi, mwazibye. Kale mubbira mutya in the holy place ne mubba ne mukola kino?" Omusajja n'agamba, "No, tetulina kye twakubbye, twasuubudde." Omuntu bw'akwata ekintu n'agenda n'akyongezaamu ssente, aba takubbye, aba mu busuubuzi. Kyova olaba kyayi gwonywa ewandegeya ku 10,000, ku Serena ogenda kumunywerawo 1.5, naye tosobola kuwoggana nti nno wano ku Serena bampadde obujiiko bubiri ne Wandegeya bwe bampadde, lwaki munseera? Buli muntu yenna ali mu busuubuzi alina right ye egamba nti ndeese kino, kikole bwoti, ngenda kitunda bwenti, ngenda. Kyova olaba bakola. Abasajja Abachina bali mu production, baleeta buli kaseera, mubajjako ebintu ne mubalekera ssente. Naye wano e Buganda, e Uganda, omuddugavu ekintu kye baasooka okutegeeza, tewejjaako kintu kyo. Now buli muntu n'okwata ekintu n'okiteekako attachment ne weerabira nti the goal was to make money, not simply to preserve what I've already gained. Wano ekibonyaabonya abantu, bwe mba nsomesa ekya real estate, bubeera bwongo butya ssente, bwongo butapulaninga. Bannange, obwongo obutapulaningiranga kintu, buli kintu bwe kigwawo kimenya, era tosobola kukipulaninga n'okiggusa, lwansonga nti obwongo bwo tebukirabangako, tebukitemaatema. Nabagamba, omuntu bw'afuna ssente ezisooka nga tazeetegekedde, alina ozitta. Ne bwe buba bukadde 10 nga tobukwatangako, olina okubutta, kubanga bukusangamu amaalo ne bukusangamu excitement n'ogenda n'obutta. Now olw'ensonga nti oba odirinzeeko nabwo, olabyeko n'abantu bwe bakuyisizza, bwoddamu okukwata obukadde 10, tebusobola kukuyitamu ng'obwasooka. First of all, oba wabulabako dda, the excitement ebeera wansi. Ekirala, oba olabye abantu bwe bakuyisa ng'ozirina, naye bakuyisa nga zikuweddeko. Now that is experience.